Sheikh Umar polisi mkute oluvanyuma lw'okulepinga omwana omuwala omuto atanaba kwetuuka. Era asuze mabega amitayimbwa binyuma byerabiddeko mbikuletedde maasawo wasuze otya wasibye otyagwe n'omulungi ampulidiza all channel media kwoli subscribe for more updates like share and comment tewerabira okunyinga notification bell obenga notified lwenteekawo video empya. Sheikh Umar yaleeta omwana omuwala wa muganda omulenzi n'amuleeta bw'abeere nga babeera n'omwana we omuwala ewaka. Bw'atyo Sheikh Umar yakabasanyiza ku mwana omuwala wa muganda we myaka 14 era wenjogerera ensonga ziri ku poliisi enansana atemeza mabega wa mutayimbwa. Era omwana yamaze dda okukeberebwa zonna results gye ziri ku poliisi. Naye abantu basanyufu bazibu olw'ensonga ezibadde zigenda maaso eza Sheikh Umar ng'ayagaliza Honorable Ssegirinnya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando ng'amwagaliza kufa, amwagaliza ntaana. Abantu basambira mabega nga jjanzi bagamba nti singa bamusibira ddala emyaka 25 n'omusobyo akasajja ako ne kabeera keeyo, lwaki kabadde kaagaliza munne waako okufa? Kwe gamba abantu ate kye basanyusiza busanyusa, bagamba bamusibire ddala abeereriyo ddala, tubadde tumukooye okufera abantu, okwelimbika mu busiraamu, mbw' asoma edduwa n'ebirala bingi nnyo. Kankuleko obeere ng'obyerabirako kuba sobola bikumalirayo. Baana mmwe agaakagwawo Sheikh Umar bamukutte. Oh, mama. Essimu yo yeeri kugira, njagala mbatereka amaloboozi gonna. Gaza, telefriend to telefriend, Sheikh Umar akwatiddwa ge mawulire ge nnaakafuna kati. Gaza, Sheikh Umar ali ku poliisi enansana. Baana mmwe, nze mbadde sisobola butaba wa lugambo nga bwe mukimanyi nti nno ndi wa lugambo, wendi nnyo okubaweereza. Baana mmwe, gano amawulire geego matuufu, walayi bilayita layi Sheikh Umar bamukutte. Nva ku poliisi enansana, Sheikh Umar bamukutte. Mbuuza bamukwatidde ki? Ani akuba? Ngenda kubatirako baana mmwe, ngenda kubatirako amaloboozi nga nkubira afande, ngenda kubatirako amaloboozi nga nkubira senga w'omwana, ngenda kubatirako amaloboozi aga buli kimu bannange mukakase, saagala leero munsale kigambo. Muterere mbabuulire ensonga lwaki bakutte Sheikh Umar. Baana mmwe, gano amawulire geetaaga kwemuli bannange. Gaza bamikwano, mala okulubawa Sheikh Umar ali ku poliisi y'enansana bamukutte jjo. Kaakati mbu Sheikh Umar ayina omwana gwe yasaba mukulu we bamuyita Ibrahim, si bwe kiri? Omwana oyo bwe yamala omusaba mukulu we n'amusabayo mbu abeere ng'amukolera emirimu, abeere ne muwala we Sofia. Baana mmwe, sibaluiseeyo Sheikh Umar amala okusaba muwala wa mukulu we abeere ne muwala we Sofia nga batandika obeera bonna ewaka. Eggulo limu oba ennaku bbiri emabega nga mulowooza Sheikh Umar tabojja nva za muwala we. Sheikh Umar ng'abojja enva za muwala we era kati poliisi y'enansana yamukutte jjo, bulijjo babikwese. Naye olw'okuba nti nze bampita Dr. Sefuko ku lugambo nnoonyereza, balumpadde mbadde mpita ku poliisi y'enansana ne bangamba olagawa Dr. Sefuko, olagawa nga Sheikh Umar bamukutte, olagawa kamba tereka emboozi muwulire emboozi gye mbawa nti ntuufu. Bannange mu screen recording twetaaga bwenkanya. Justice for mwana eyakwatiddwa, twagala justice y'omwana eyakwatiddwa, twagala bwenkanya obw'omwana eyakwatiddwa. Kevin bagutegenda kugwako kamba tereka amaloboozi gala waawo mpaku chips nga we bawulira. Kakati tutandikira wano muwulira.
Nga tuwe yungela mupati tu, ogena kwe ulida kwa senga omwana, nga nyinyole mbela. Ebintu okufajibia tandikila, paka nakati webitu use, Sheikh Umar Okubela nga atwalibwa obanga yasuze ku police enasana. Gwe wena, abadali yeyongo, gamba mbu Sheikh Umar bichi. Nyongela okujukiza ni Sheikh Umar, yeri mbikabwe limbisi mchifana nchi abu silamu, kukole la mu business, nga yefu, nga afela abantu mkusomela abantu edua. Navumaganya obusiraamu abantu ne balabira obusiraamu mu kifaananyi ekibi. Weerabireko olilesenga omwana be yannyonnyodde naye nga kya nnaku nnyo bikaabya amaziga okwata omwana omutaata neetuuka. Eisi odyo gye njagala bannange kambateereko senga w'omwana gwe baakutte muli koodinze saagala neewakane olugambo nduyina teekako odyo yasenga w'omwana gwe baakutte muwulire ng'ayogera. Halo. Chitufu mamu kute? Mamu kwa kana jio. Mamu kute jio, ye? Mamu kwa kana jio, ne mamu kutuba? Hali mkumele inasana. Inasana. Zengkubi ya nga, nina ofisi, nene muje endi muje saga la kugamba. Nenu wagalaba ya mba mfuno uwenkanya. Bade sabo mburi ya bulichimungo, mburi ya mazima. Mikwano mbela bweto bweli okusinzira ku comments z'abantu abasinga bagamba Sheikh Umar singa bamusibira ddala n'abeerayo ddala mu kkomera myaka 25 ogwo musango munene nnyo okurepinga omwana atanaba kwetuuka wanabadde asabira
segirinya aberenga afa mulabe konga afudde nebintu bya Katonda bizibu naye kati laba wamuletedde emiswiba naye nsaba nawo oberenga oteeka endowooza yo mu comment section ggwolowooza bandi mukoze batya ggwolowo omulowooleza ki nsaba oyisawo kyona kyona kiwandyagadde okuyisawo oba okomentinge ku ki kyosanze mu vidiyo ekikusanyusiza ekikukyankalanyiza ekikuyinza n'ebirala bingi nnyo nja kubeera nga mpitewo mu comment section nzide mu komenti zammwe nzilikinge n'ebirala bingi nnengala okubaza munna munna abalabye vidiyo yange tuta endi ne mutasitipinga bulango mikwano nsiima nnyo nsiimira ddala nyongera okujjukiza to look all channel media subscribe for more updates like share and comment yolabira okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekayo.